Amakulu agali mu mannya agatutuumibwa. Amannya mangi nnyo agatutuumibwa, naye buli linnya lirina amakulu gaalyo era amannya agasinga obungi oluusi tetugategeera so nga bakadde baffe bagatutuuma, oluusi batubbudde, oluusi mu ngeri yonna, oluusi jjajjaawo akuwadde erinnya, amannya bagatuwa tuli bawere era bw'otegeera amakulu g'erinnya lyo kituufu, bw'otegeera nti lino erinnya litegeeza kino era ne bakugamba nti oliba kino era wabaawo ensonga lwaki lyakutuumibwa. Akati twagala tulabe amakulu g'amannya. Kakati omukyala ono mumbejja, omukyala ono abuuza ku linnya eriyitibwa Ndagire era agambye nti yagendako ku muntu omu n'amugamba nti amannya agamu bwe bakutuuma erinnya liba lyetaaga kuzzaayo. Oyo nno eyamugamba ekintu ekyo nti lyetaaga kuzzaayo yali mukyamu era mmutwala ng'ow'endowooza entono kubanga erinnya eryakutuumibwa nga totegeera ng'oli muwere kituufu ly'obeera oyitabidde era wabeerawo ekiba kituuseewo lwaki jjajjaawo alikutuumye oba kitaawo. Erinnya tebalizzaayo, kiringa okukuteeka ku busika n'ozzaayo ekifundikwa ekyo bagamba nti wabakubye obusika era obusika obwo tebukuvaako. Kakati erinnya Ndagire abasinga obungi baliroota nnyo mu bubaka oba n'aloota omuntu nga ye Ndagire, naloose bwe nti ne bwe nti, nabadde n'omukazi, mukazi oyo wa ku kyalo bamuyita Ndagire. Erinnya eryo liriko endagiriro. Singa oloota omuntu nga ye Ndagire, liriko endagiriro endagiriro y'ensonga z'obujjajjaabwo. Ate erinnya eryo singa oloota ekirooto, waliwo ekirooto ng'oli akulagira eby'okukola, erinnya eryo liragira mbagirawo. Singa oloota Ndagire oba ng'olina gy'olaga oba owalampa lusozi oba okola ki, oyo aba akuloosezza ekirooto ekyo aba akulagidde. Amakulu ndowooza mugafunye. Ndagire kukulagira, aba akulagira ate ekintu ekyo kibeera mu bwangu. Singa oloota omuntu Ndagire, nnyini kyo aba akyagala mu bwangu. Bw'oloota omukazi nga Ndagire, wabaawo jjajjaawo nga alina by'ayagala mu bwangu era ng'akulagira. Muntu gw'olagira ekintu ekyo tekibaamu kwegayirira, tekibaamu nti jjo jjuuzi, wabula aba akulagidde, aba akulagira mu bwangu. Okitegedde? Era omuntu Ndagire tebatera kusukka bukulu mu kika oba okubeerako obuyinza obwa bajjajjaabwe. Ye muntu Ndagire. Erinnya eryo liba kkulu nnyo, erinnya eryo likutuumibwa oba muwere era ly'obeera oyitabidde. Era bakugamba nti omwana bw'oba omutuuma erinnya nga muwere, omumwa baguteeka mu kutu. Jjajjaawe oba kitaawe oba taata wammwe mmwe abazadde n'agamba nti okuva olwaleero mwana ggwe erinnya lyo ggwe gundi. Bw'aba ng'amubbudde mu bajjajjammwe abaasooka okubeerawo abaaseerera n'agamba nti okuva olwaleero ggwe gundi obbuddwa mu jjajjaawo Kaseekende. Kakati erinnya eryo ono akugamba nti amannya agamu bagazzaayo, oyo nze mmutwala ng'ow'ekibogwe. Erinnya lye bakutuumye ng'otegeera, ng'oyogera, era ng'otegeera bulungi osobola okugamba alikutuuma nti nedda siryagadde. Erinnya lye bakutuuma ng'oli muto oba ng'oyavula oba ng'oli muwere ne bw'okola otya era bwe liba nga lyali lya nsonga ggwe ne bw'olyeggyako bumala biseera. Waliwo omuntu ayinza okutuumibwa erinnya nga tugambe wakulira wa jjajjaawo, jjajjaawo n'akugamba ggwe gundi oba n'akwetuumira erinnya lye, jjajjaawo ekiseera ne kituuka n'afa, ne bw'olibuzaabuza ne bw'olikola otya era likusigalako. Era bw'obeerako ensonga za lubaale jjajjaawo bw'ajja ye alandukira ku linnya eryo ne bw'olyeggyako ne bw'okola otya. Kale nno temuzannyira ku mannya, ate amannya si mabi, amannya gaba malungi wabula ffe Obugayaavu bwaffe n'obutamanya bwaffe n'obubuyabuya kye kituleetera okugamba nti amannya mabi. Era abasinga obungi agenda n'agamba nti nze tebasobola kuteeka mwana wange ku busika. Lwaki? Obusika bulungi, wabula obutamanya. Teri mu nsi kintu kitasikirwa. N'omuddo bw'ogulima, n'omuddo bw'ogulima waddawo omulala, omuti bw'ogutema waddawo omulala, ekitooke bw'okitema, bw'otemako ettooke waddawo ekirala ekito. Teri kintu kitasikirwa, teri kintu kitaddirwa mu bigere, okuggyako obubuyabuya bwa bannansi, obutamanya. Abantu baagadde ebyamangu nti obusika bubonyaabonya. Bubonyaabonya ki? Okuggyako obutamanya. Ekintu kitono nnyo okwebuuza. Abantu abazadde, mwana omutadde ku busika, kuuma ebintu ebimusumikiddwa mu lumbe. Ekintu ekitono ennyo bwe kityo. Omwana bamuwadde ekibbo, bamuwadde akambe, bamuwadde olwesibyo. Lwaki oweerera omwana ebintu bye n'obikweka mu nsonda emmese ne zibirya ne zibisaanyaawo, n'oweerera omwana mu maaso n'abonaabona n'otamubuulira nako nti wasikira gundi, n'okuuma ekyama gy'obeera kyali kivve, ate ng'olumbe lubeera lwa lujjudde. Lumbe lubeera lwa lujjudde, balusabira, oluusi muli basiraamu, oluusi muli bakatuliki, oluusi temulina ddiini, naye nga lujjudde abantu baakuŋŋaana, ab'ennyumba ez'enjawulo, abantu b'oku kyalo, abantu ab'ebitundu ebirinaanyeewo, ne muteekako omusika mu lujjudde. Si bintu byakwebbirira, ate ekintu ggwe ate oluvannyuma n'okifuula ekyekyama. Omwana yasikako ebintu bye byakulema okukuuma, emmese ne zibirya, oluusi mubisudde. Omwana asomye, atuuse e Makerere, atandise okusumbuyibwa, oluzaalo lubuze, buli kimu kibuze, ng'ovaawo ng'ogamba nti obusika bubi, bumbaavu. Kyokka nga ggwe otaamubuulira, ggwe ng'omuzadde, abazadde ba leero ababuyabuya bannyiiza okufa obufi. Okitegedde, ekintu ekyali eky'olujjudde ne mukifuula ekyekyama. Omwana n'agamba natambuddeko taata, ne baŋŋamba nina omuntu gwe nasikira. Taata n'atandika okwebuzaabuza, atandika omugamba nga bw'atandise okweraguza, naye ng'ekintu akimanyi ne mu lumbe yalimu. Ebintu ne bifuuka ebyekyama, taata yeefudde abitya, naye ng'ate mu lumbe omwana baabimukwasibwa mu lujjudde. Okitegedde, naye ng'akimanyi nti kituufu obusika bwaliwo, kyokka ate n'atandika okwebuzaabuliza ku mwana. Bwe mutyo ne mujja mubonaabona emirembe n'ennaku n'okaaba, naye nga abazadde weebali nga basirise. Akati mu mbeera eyo tugenda kukola tutya? Mu mbeera eyo abaana ba leero abaliwo kwe kwebeereramu. Mukula temudda mabega, muzaala ezzadde oba abaana ab'obulenzi n'ab'obuwala. Kituufu ennyimbe zirina okubaawo, nammwe mujja kufa, nammwe mujja kusikirwa. Naye abazadde ba leero abasomyeko, omwana bw'aba ng'agenze ku busika, mukuumire ebintu bye mu keesi, ate bw'akula obimulage nga omugambe nti wasikira ssenga wo gundi. Ensi ejja kuva mu kubonaabona, ensi ejja kuva mu kukaaba. Kakati tulina erinnya erya Ssebuufu. Ssebuufu, oyinza okuloota omusajja nga ye Ssebuufu. Olaba mutambula, olaba mukola ki, mutambula muli mu lugendo oba mulina bye mukola, naye nga Ssebuufu. Ssebuufu kitegeeza mu bubaka nti olina okubeera omubuufu, olina okuba omuntu alengerera ewala, olina okuba omuntu omugezi, olina okuba omuntu alina amagezi. Kitegedde, Ssebuufu ky'aba ategeeza. Ssebuufu singa omuloota, so ng'erinnya eryo liggwayo nti Ssebuufu bwangu, tebusaalimbibwamu mbwa. Naye singa olota Ssebuufu mu kirooto, oba olota omusajja omukulu kabaka. Kitegedde, mu linnya lya Ssebuufu mu kika ky'engo ayitabirayo mu linnya eryo. Ekirala, oyinza okuloota omuntu nga bamuyita Kalema nga wa ku kyalo. Nogamba naloose omusajja Kalema nga tutambula tuli bwe tuti ne bwe tuti. Okitegedde, abeera kabaka mu linnya ly'ab'empologoma, yakkirayo mu bwakalema. Kituntundu ekyo mw'asinziira okulemesa abaana ab'obulenzi n'ab'obuwala ebintu byabwe bye bakola olw'amabanja g'aba balinako. Era aba akugamba nti nzijidde mu bwakalema era bulijjo ntambulira mu bwakalema, nze nkulemesa ebibyo byonna, ntegeera nve mu linnya lya Kalema nzire mu linnya eddungi. Kalema kakati nga bakutuuma Kalema nga ogamba nti erinnya kandizzeeyo. Nedda, kintu kitono nnyo okufuna kumanya na kutegeera. Abaana ba leero musomyeko, mwongerere ddala okunoonya okumanya n'okwezuula, mutegeere ebintu ebisinga obungi mmwe mubikalubya naye nga byandibadde byangu. Bw'oloota Kalema, yanguwa Onoonye omusajja oyo omuggye mu bwakalema, kubanga buli ky'oba okwasaako engalo y'aba akikulemesa. Singa oloota omusajja nga bamuyita Mutumba, Mutumba linnya ndowooza liri mu Bakkobe, Mutumba kiba kitegeeza nti waliwo akwewerera mu butalabika. Ezo ziba mpewo, naye ng'akwewerera mu butalabika era ng'akugamba nti nja kukugolola entumba. Aba akulanga ntumba, olina entumba, towulira, oli mujeemu. Ebintu mubimanyi, ebintu mubiwulira naye mweyisaako mwewussa. Kwe kuloota omusajja Mutumba. Ekirala oyinza okuloota erinnya erya Nsereko mu kirooto. Erinnya lya Nsereko mwe yasinziirira mu Bekkobe okusereka ensonga. Aba akugamba okusereka ensonga mu butuufu bwazo ye Nsereko. Okitegedde? Oyinza okuloota omuntu ku kyalo nga bamuyita Namutebi, tugambe mukazi, oba n'oloota Mutebi ku kyalo, erinnya lya Mutebi, oba muwala, naye n'ogamba nti nabadde ne Namutebi nga tutambula tulina gye tulaga. Oba oloota ekituntundu ky'amaka g'obwakabaka. Okitegedde? Oba oloota maama Nabinene oba taata Kabaka Bulamu, yajjira mu mannya ga Kabaka aliko olwaleero gwe mumanyi ng'omulyammere nti Ronald Mwenda Mutebi owokubiri. Okitegedde? Era bw'oloota Mutebi oba Namutebi, wadde nga toloose ono Kabaka aliko, naye n'oloota omusajja bamuyita Mutebi oba Namutebi butereevu, oba oloota Kabaka Bulamu. Singa oloota omusajja gwe bayita Kibirige ku kyalo, nga ye Kibirige n'olanga mubadde naye, kiba kitegeeza nti embeera gy'oyitamu mu nsi yakwebiriga bwebirizi na bintu, emirimu weebiriga nagyo, ensasulwa yo, gw'owola takutazza, gw'owa takusiima, emikwano tegiwangaala, emirimu okugifuna gyakkekwa, y'ensi okugitambulamu nga olwanagana nayo bulwanaganyi nayo, osika busisi mugwa buli ky'otuusaako engalo, okugula poloti omala kulwana nnyo kumpi kujula kukusiba, oluusi weewola looni nayo gimalayo kumpi kujula kukusiba. Kakati n'oloota omuntu ng'ayitibwa Kibirige. Kibirige kiba kitegeeza nti ensi ogiyitamu nakwebiriga nayo. Oyo aba Kabaka akkira mu bwa Kibirige mu linnya mu kika ky'Abengeye. Ekyo kitono nnyo kumanya nti ono gwe neebiriga naye y'ani, kamunoonye anzigyeko ekitundutundu ekyo. Oyinza okuloota erinnya, oyinza okuloota ekyennyanja kye bayita emmale. Emmale. Kakati buli singa oloota emmale oba ng'olaba ebyennyanja naye nga mmale, obutalabika bubeera bukuvuma nti wakuza mutwe nga mmale. Okitegedde? Wakuza mutwe nga mmale. Lwaki? Wabaawo ebintu bye mumanyi nga mubyesamba, nga mubiwakanya, naye ng'omanyi nti mu kika byalimu, okugeza nga bw'onoogenda eka n'oyogera ku bintu ebyo naye nga taata yali akimanyidde ddala nti waaliwo essabo, oba nga nammwe abaana abato abaliwo ab'omulembe guno nga mwewusa naye nga mwalabako ku jjajjammwe ng'asamira, naye nga bw'otambulako ne bakugamba nti kino ogamba bugambi nti tubiwummuze, tubyeggyeko, tubyokye, tubisuule, oba si ekyo ne bw'oba toteesa kubyokya, naye ng'obyesamba, naye ng'obimanyi nti mwebiri, era ng'okimanyi ku mutwe gwo kwebiri, naye ng'ate toyagala biwulira, ng'era toyagalira ddala. Ekirala era ekivumya emmale, oyinza okuba otambuza ensonga, kati ng'abantu abamu abatambuza ensonga bawuliriza eŋŋambo, n'akola lubaale gundi yaŋŋambye, okitegedde, naye ng'alina ebintu by'aloota ku mutwe birala nnyo, ate gundi bw'amugamba nti ebyo biveeko, okitegedde, n'agoberera ono. Abantu abakola lubaale bantu, abantu abatatambulira mu bigere byabwe, abantu abawuliriza abantu eŋŋambo, abakola lubaale guruupu. Kati ekiro osobola okuloota ekirooto ng'olaba emmale oba ng'olaba empuuta, ebyo ebirooto bivuma. Kitegedde, obutalabika buba mu kuvuma, era oba olina okulwana ennyo okulabika nga oggyawo ekituntundu ekyo ekikuvuma n'otereeza ensonga mu layini yaazo. Oyinza okuloota erinnya Naggayi. Naggayi lyabangeye, obeera ogayibwa nti onoosobola ensonga, kuba babeera bakulaba ng'oli mugayaavu, ssemugayaavu, weesaasira nnyo, gamba nne kati sirina ssente ebintu bino nnaabikozesa ki? So nga lubaale akola omwavu n'omugagga, lunkupe akola lubaale, n'ayinaayina akola lubaale, n'ayina ennyingi akola lubaale. Wabula bonna bonna omugagga ne lunkupe bugumiikiriza, okuwaayo omutima, omutima gwe gukola lubaale, si ssente. Oyinza okuba omugagga nga ggwe buli kye bakusaba ky'oteekayo naye ng'omutima teguli ku lubaale. Omwavu n'abeera nga okufuna 20,000 agifunira myezi 3 naye ng'omutima gwe gukola lubaale. Okitegedde? Omutima gwe gukola lubaale, si ssente, si kulaba nti olina ebingi, si kubeera mugagga, wabula guba mutima. Akati erinnya eddala n'oloota erinnya erya Ssebunnya lya Bangeye, n'ogamba nti ndoose Ssebunnya nga ntambula naye, naloose Ssebunnya nga tunyumya, naloose Ssebunnya nga tulina we tuli. Ssebunnya oba oloota Kabaka Bulamu mu kituntundu ekya Walumbe. Era mu katuntundu ako abantu abasinga aloota Ssebunnya aba alina okubasuwa ddiiru ng'alaba nnyo ebinnya ebirimu enzikiza, aloota agwa mu binnya, aloota agwa mu luwonko, kwe kuloota Ssebunnya oyo aba akulabula nti nze Ssebunnya bwa musota. Enkya nkutwala mu kitundu ekyo abakubanjiza mu bwa Walumbe, abakubanjiza mu bwa Kinene ettaka. Okitegedde? Akati ne wabaawo abantu abalootagana amannya, oli n'aloota erinnya tugambe nti kandabe erinnya ki, oyinza ye lwaki sibakomya wano? Amannya mangi ge mwetaaga okumanya, okitegedde? Mangi nnyo nga gonna galina kye gategeeza. Kakati ggwe onozzaayo amannya ppaka ddi? Wabula omuntu mu nsi muno watondebwa olina eby'okukola. Ensi eno luguudo, ensi eno kkubo, kuno si kwaffe. Ky'oba olina okumanya nti kuno tuliko nga ekimera, era oba olina okutuukiriza ensonga za bajjajjaabo, ate obusasuzi obusanga walala. Obulamu oba oluusi obw'olubeerera ng'olina by'otuukirizza oba by'okoze. Tulina kukola, tulina kutuukiriza ensonga za bajjajjaffe eziba zitubanjibwa. Kakati oluvannyuma bajjajjaffe be batusasula, kubanga ensi eno eriko obusasuzi kwebuli, naye obusasuzi obusinga buliwo oluusi nga tumaze ku ensi eno kugivaako. Okitegedde? Era ky'ova olaba nti omuntu bw'anoonya lubaale n'amutereeza aba muzira mu kika, naye ate bw'atereeza lubaale abafuna ebyobugagga ebingi ennyo babeera balala, gamba nga abaana n'abazzukulu. Kuba bwe tuba tutereeza ensonga tugamba nti bajjajja nsaba kusumululwa, nsaba okunkwatirako, nsaba okubeera omuwanguzi, nsaba bajjajjaffe musumulule ensonga zonna ziganyulwemu eri abaana n'abazzukulu. Okitegedde? Abaana n'abazzukulu kye ki? Abaana bakuvaamu mu ntumbwe ggwe atereeza, ate n'abalibaera bazzukulu bo. Ennyonyi balizifuula obugaali, amamotoka baligafuula ewaka. Onosanga omukolo mu famire nga waliwo emmotoka awo 6 za famire emu, naye nga tebamanyi na lubaale. Bw'obagamba ku lubaale bakuvuma buvumi, naye nga bayina eyatereeza. Eriyo omuzimu ogw'amaanyi okuga nti abaana abaava mu ntumbwe zange balina okuba ne ssente, balina okuba obulungi, kuba nabonaabona, kuba nakola. Kitegedde? Kati ffe abatereeza ensonga tuba bazira, era bwe tuggusa ensonga zino kati kino nkibabuulira. Omusamize omutuufu oba omuntu aliko empewo entuufu, oba musawo wa kinnansi, oba muluutansozi, oba munnansozi, abalubaale bonna bonna kasita oba ng'okongojja myoyo. Ofuna ssente naye zibaako we zikoma. Jjajja wo akusasula, akuddizaawo, naye zibaako we zikoma. Kubanga abantu abasinga bakulembezza malala. Oli bw'akyusa embeera, lubaale n'amugaggawaza oba n'amuwa amamotoka, atandika okwesuulirayo gwa nnaggamba mu bibugo bye yatuulangamu. Ne yeerabira nti ebibugo bye byavaamu emmotoka z'afuna, atandika okutondangawo eŋŋendo, okwenjeera, okukyalakyala ennyo, okukwana ono n'oli, okuwasaawasa. Okitegedde? Kati lubaale waliwo obugagga abututoolerako mu bugenderevu n'akuwa ekyo ekisaanidde. Abantu bonna bassenkulu ne bannankulu balinako we bakoma mu kufuna ssente. Okitegedde? Ate bw'osanga oli ng'alina akeedi nga wampewo, tobuukira gundi w'abuukidde, tomwegomba. Ayinza okuba alina enkola gye yakolamu, naye ggwe weesigame ku bajjajjaabo. Jjajjaawo waliwo ensonga lwaki tasobola kukuwa akeedi mu kibuga, so ng'ate abantu abajja ewuwo okubakolako akeedi baba nazo, omukisa baguggyawo ne bagenda ne bazimba za akeedi ne bagenda e Bulaya ne bakola ki. Naye omuntu aliko empewo ze nnyini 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 entuufu, jjajjaawe ayinako w'amukomya, tamuwa bugagga buli buli obunaamwerabiza ebibugo, tamuwa bugagga buli obunaamuleetera omutima omubi, oluusi okufuna effujjo, kubanga omuntu afunye ssente zimutuma bingi, asobola n'okutta munne. Ssente zituma bingi, kuba buli kimu oba olaba okisobola. Ku poliisi osobola okuba nti ojaayo, osobola okwogera nabo, abakulu, balooya, biki, oba ne ssente. Ssente zisobola okukuwaliriza okutta omuntu. Okitegedde? Abantu ab'empewo, bw'olaba ng'omuntu w'empewo mugagga nnyo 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 ekisusse, ng'obugagga bulinga ng'obw'abantu abaasoma abakolera e Bulaaya, nga muntu wa mpewo, oluusi abaamu amakubokubo amalala ge yeeyingizzaamu, oluusi agatasanyusa mpewo. Makubo kuba amalala, kukwatagana ne bino, n'akwatagana ne biri, n'akwatagana ne biri, n'afuna amakubo kuba agaleeta ssente. Naye nga jjajja we bwe yali amutuma okusamira, omuntu yenna asamidde lubaale oba omuntu yenna ng'anoga eddagala oba omuntu yenna ng'avumula ensonga z'abajjajjaffe, okuvumula abantu b'ensi eno abakaaba, aba alina kutuula wali. Era abantu b'empewo abasinga obungi tebabakkiriza kuggulawo departments ez'enjawulo. Empewo entuufu, twogera ku mpewo entuufu ezo ezinnansangwa. Abantu b'empewo, empewo ng'ejja erina agenda yaayo. Tukwagala ku mbuga, ssente zonna ziri kusanga awo. Abantu bonna bataddewo bu departments obulala nga bungi, mubeeramu ekituntundu ky'obwewagguzi. Tubabuulira ensonga zino tuzimanyi, ali tuzeekakasa. Oli ajja kugamba nti aa, ebyo bya kikadde, ebya lubaale byali bya kikadde, tebirifuuka bya kivubuka ppaka. Ebyaliwo era bye biriwo, ebyaliwo olubereberye mu lubaale, era tebikyuka. Abantu bagenda ne bagamba nti kakati luli amasabo gabanga ga ssubi, kati essubi terikyalabika, kakati tulina okuzimba essabo lya seminti. Okitegedde? Kakati lubaale w'Abanyarwanda amaalibwa busa budongo, okitegedde, ennyumba zaabwe za ssubi. Lubaale w'Ekiganda nnyumba ya ssubi ya budongo, emaalibwa olufuufu, oluusi nga mulimu obusa. Kakati oli nakugamba nti essubi terikyalabika, kakati ate kakati omulembe mupya, tulina okutambula n'omulembe. Ebya lubaale ebyaliwo nakati bwe biri. Bw'oba ogamba nti essubi lyabula, amabaala gajjawo essubi. Lwaki ebbaala esobola okusereka ennyumba n'eva kuno na kuli ng'eriko essubi? Bwe kiba nti omulembe gukyuse, bwe kiba nti omulembe olaba mupya mu ndowooza yo, n'ogamba nti n'essubi terikyagulikako, kati nkuwa amagezi, gwe wenna wenna aliko empewo. Empewo muleke zisoomooza kukola bya bulabe mu kika. Osobola okusamirira empewo naye ng'osamidde nga ggwe ng'ab'ekika kyo tebajja ziganyulwamu. Lwaki? Okweyitiriza n'okwegeziwaza. Kola nga lubaale kyakulagidde. Ebiseera ebisinga obungi abamu bafukamira mu mpewo n'agamba jjajja ketukuwe ennyumba bweti ne bweti nga yattegula bwe biti. Jjajja we n'amuwa obubaka nti kale obadde okimanyi nti endowooza y'omuntu, lubaale akkiririza nnyo mu ndowooza y'omuntu naye nga ky'okola kifu. Lubaale bw'agamba nti oyo omukazi tetumwagala, gwe n'ogamba nti mmwagala, era lubaale ng'akugamba kale twamukuwa. Kakati ebijjako n'ebiddako mu maaso byonna ggwe omanyi obeera ojja kukwasaako ebiri. Kati ne mu nsonga zino bwe ziri, omanya ddi lubaale nti akkirizza kye njagala? Lubaale si ffe tulina omukkirizisa ky'ayagala, wabula lubaale y'atukkirizisa ky'ayagala. Bw'ogamba nti essubi lyaggwaayo, buli w'oyita wonna waliwo ebbaala ng'eriko ennyumba ya kasubi. Okitegedde? Essubi eryo oluusi ligulibwa ku mabalama g'ennyanja, ebitundu ebirinaanye ennyanja. Ggwe okuggyako obulyake n'obulyazaamaanyi, bwe liba ng'essubi ligula 400,000 oba 300, ekigaana okugulira lubaale essubi n'okola ekyo ekyaliwo kiki? Kakati kambawe amagezi. Abantu abamu oluusi abatalina busobozi, abantu abamu oluusi nga ssente ntono, okitegedde nga tojja kusobola kuliikirizanga nnyumba ya ssubi. Osobola okukyusaamu bw'oti n'okola ekintu ekifaanana ekyaliwo. Wabula muleke kwegeziwaza fulaati. Leka kwegeziwaza fulaati, osemintinga ennyumba munda, ebweru, waggulu bbaati, okitegedde, ogambe nti oyo lubaale. Oyo si lubaale. Kakati nze kankuwa amagezi, gwe munnange ateekateeka okuzimba ennyumba ya lubaale. Bw'obanga oteekateeka okuzimba ennyumba ya lubaale, w'oli obudongo tebuliiwo. Gula bbulooka, zimba ennyumba ya lubaale, gisereke emirundi ebiri. Sooka okuba obuti munda nga bwakumuukumu, suulako essubi, okitegedde, lisaasaanye bulungi ng'olisereka bulungi, tosereka kuggumiza kuba ogenda kussaako ebbaati waggulu. Zimba ennyumba nga ya bbulooka, gikubeko emiti emirabba egigenda okugendako amabaati. Kati lindako okukubako amabaati, kati kuba obuti munda nga bwakumuukumu oba emmuli zibage munda nga zaakumuukumu. Kati funa essubi ly'osobodde, liteekeko, ne bwe liba lisigaddemu obutuli kuba ebbaati liba lijja kubikkawo, naye liteekeko ennyumba yonna yonna ebunire essubi eryo. Tosereka butatonnya kuba waggulu ogenda kussaayo ebbaati. Kati bw'omala yonna ogibunyisa essubi, kati emirabba gino gye wakubyeko waggulu, kati teekako emiti gy'amabaati, kati kubako ebbaati. Ekintu kitono nnyo nnyo. Tosereka nnyumba ya bbaati fulaati, puleyini, bbaati lyokka. Okitegedde? Oyo lubaale taliiyo. Eminya gyeyagalira mu ssubi, ebintu eby'enjawulo mu ssubi. Oba mu bujjajja bwo mulimu omulongo eyeewalula mu ssubi. Okitegedde? Kati bw'omala okusereka essubi munda, lye lirina okusooka munda. Omuntu ayingira munda alina okuba nga talaba bbaati. Kati kungulu kuba ebbaati. Kati bw'omala ennyumba eyo ng'oyagala ka pulasita, omanyi ssente zibawala, ssente zibakozesa ensobi. Oli ne yeegeziwaza n'abanga nti ye lubaale y'ategeerera lubaale. Ssente zibakozesa ensobi. Kati obaawo n'obusente omaze okukola kye nkugambye, ozimba ebisenge, ssubi olitaddeko n'ebbaati. Kati kungulu kuba pulasita nga bw'oyagala, n'olubalaza lukole nga bw'oyagala. Ekitundu ky'ettaka munda kireke. Ekitundu ky'ettaka munda kireke. Okitegedde? Osobola okukola akatuuti ko ssenkulu kw'otuula. Akatuuti kola omuge nga gwa kaseminti. Zimba bbulooka kola omuge akandibadde akatuuti. Gukole bw'oti, gukubeko ka pulasita ne kanneeru. W'otuula leka ttaka, koonerawo ettaka bulungi nnyo fulaati, ne munda mu kasubi abantu kwe batuula, koonerawo ettaka bulungi nnyo lirevolinge bulungi maala obusa. Okitegedde? Ebisenge by'amataffaali munda maala obusa. Ebisenge munda muno mu mmota w'omusenyu basunaasunamu ebitulituli n'ejjambiya mu musenyu muno mu mmota ey'omusenyu. Ebitulituli n'ejjambiya obudongo buli busobole okuyingira. Munda muno maala akasa. Maala akasa emitendera ng'esatu. Kubanga bw'omala omutendera ogumu gulekamu ebinnyanya biri. Maala emitendera ng'esatu oba ena. Maala akasa munda. Kola ennono eyaliwo. Bw'okola ennono eyaliwo kikuggyako ki? Gwe tosobola kwerekereza eby'obulungi. Eby'obulungi byaffe bya balya mmere. Ffe tusaba kubeera bulungi. N'ozimba ennyumba eya bbulooka, seminti n'oteekamu tiles. Okitegedde? Ennyumba ya jjajja gireke. Noonyereza ki ekyaliwo. Teweegeziwaza. Jjajja tomukulaakulanya. Kubanga ye tayagala kwekulaakulanya. Bw'oba oyagala okumanya nti bajjajja tebaagala bye mwagala, gwe mulinde yeeyogerere. Era ojja kugenda okulaba ng'akulaga ennyumba enkadde mwamba. Akulaga kasubi, akulaga ennyumba ya ssubi. Okitegedde? Bw'oba ng'olota nnyumba ya ssubi, lwaki okyusa jjajja omuggye mu mulembe ogwo omuzze mu mulembe guno? Ani agamba nti bajjajja bakyuka? Bajjajja tebakyuka, ekyaliwo kye kiribaawo era kye kiriwo. Okitegedde? Ebintu ebisinga obungi bikolebwa muwawa. Tetuganye ebbaati likube, tetuganye ettegula liteekeko oba ebbaati ly'akategula, naye munda sereka essubi ng'ayingira alaba ssubi. Lekamu, lekamu eminya mwe gibeera. Lekamu ebintu mwe bisobola okutambulira oba abalongo b'enju mwe basobola okutambulira. Munda lekawo ekitundu ky'ettaka. Okitegedde? Okuggyako ng'olina enkuyege. Bw'oba olina enkuyege olinaanye ebiswa wazimba mu lusozi kola ki? Kakati awo osobola okufukamira n'olaajana n'ogamba bajjajja bakama bange, empagi gye nteekawo y'eriibwa, empagi eziri mu nnyumba ze ziriibwa, enkuyege zirya essubi. N'ofukamira n'okisaba ate era ekyo bakigendera mu masengere. Ne weebaka ennaku 9 ge masengere, oyinza n'okukisiibira. Lubaale yeesigaliza obukulu bwe. Oyinza n'okusiiba ennaku 4 naye ng'osiibira nsonga eyo wagisaba. Banne muleke kusalangawo obusazi mu lunaku lumu. Ogende nti amabaati gaago mukube ennyumba. Eyo nnyumba ya jjajja. Okitegedde? Owulira jjajja. Kati lwaki tokyusaamu n'omuyita taata? Jjajja omukadde. Osobola okugenda ew'omukadde olwaleero jjajja mmwe mu kyalo. N'omugamba ennyumba ngenda gijjawo nzimbewo endala. Tagaana. Abasinga bagaana n'agamba tomenyawo nnyumba yange. Ye nga gy'ayagala, tayagala zammwe empya. Okitegedde? Kale nno bajjajja muleme kubategeerera. Ebintu ebifaanaganako bwe bityo. Oba n'enkuyege, beebakirira amasengere gaba ga nnaku 9, ne musaba ensonga eyo ne mulinda okwanukulwa kwa bajjajjammwe. Buli kimu mwebuze ku bajjajjammwe, mulekere awo okwesalirangawo. Kyova olaba ng'ensonga za lubaale ezimu muzikola nga si za buwangaazi, nsonga zibaamu ebizibu, bassenkulu, bannankulu bafuna ebizibu olw'ebintu ebimu engeri gye bajja basamiriramu lubaale oyo. Tebeesigama ku lubaale, beesigama ku bo nga bo. Okitegedde? Okukola ekintu mu kusalawo. Lubaale bw'oba olina ekintu ky'omusaba akikyuse. Bakola amasengere. Amasengere. So ne mu madiini waliwo ekintu kye bayita olusirika. Olusirika ne mu lubaale mweruli. Kati awo gwe tuyite obudde bw'amasengere. Bw'oba n'ensonga ojanjula ku mpagi ya lubaale oba mu kibbo kya lubaale, n'ogenda mu masengere ga nnaku 9 ng'osula awo wamu naye ng'olina ensonga gye wasaba mu masengere yanukulibwe. Jjajja mulina enkuyege waka ebiswa bibalinaanye ate lubaale tayagala mubiyiwemu ddagala. Bafukamira n'osaba n'ogamba jjajja bakama bange nsaba ekitundu ky'ettaka nkireke ku mpagi. Nsaba mukkirize eno ku bisenge. Nsemintingeyo akaseminti, nsaba ekyo ekitundu ky'empagi kye kiba kye mba ndekako ettaka, kubanga bw'oba osemintinze ennyumba olina okukola omuge, empagi n'ogirekera akataka w'onoosimba amafumu, w'onooyiwa ku twenge. Oyo ye muntu eyafuna ekizibu mu lubaale n'ewantu we yasenga n'ettaka ly'aliko, ye muntu gwe nsindika mu Masengere. Naye abantu abasinga obungi temutoola ssente, muli bakodo, oyogera bwogezi bigambo, oli wajja n'akugamba essubi nno lyabula, essubi likyalabika. Pumbaavu, ab'amabaala balijja wa? Lwaki ebifo eby'okusanyukirwamu lwaki byo bizimba essubi? Era lwaki omuntu bw'agenda okunywa omwenge n'atuula mu nnyumba ey'essubi lwaki yeeyagala? Lwaki awulira wannyogoga? Lwaki awulira waweweevu? Ennyumba ya lubaale terina kubaamu bbugumu. Ennyumba ya lubaale erina kubeera wantu waweweevu. Lubaale atuula waweweevu, atuula mu miti, mu bisaka, mu nnyumba za ssubi. Lwaki lwaki omwenge gukuwoomera mu bbaala? Lwaki ogenda okutuula mu bbaala n'ogamba akafo kano kalungi? Gwe lwaki ennyumba ya jjajjaawo ogikubako ennyumba ebbaati n'esiibamu ebbugumu n'eyokya yonna n'eminya ne giddukamu? Obukodo, obufuta, obukopi, obutayagala kutoolera lubaale, obutayagala kukola ekyo kyaliwo. Ate mmwe muwoza mbu obuwangwa n'ennono. Obuwangwa kye ki? Obuwangwa kwe kugoberera ekyo mu ggwanga lyo n'olulimi lwo. Ennono kwe kunonooza ebyo ebyaliwo. Oba omulembe muzungu, lwaki lwaki emikalabanda mugiteekamu ekitiibwa? Jjajja akusabye engatto ze oba muwanga oba omuzimu n'akuloosa emikalabanda, lwaki takuloosa kanvaasi? Lwaki takuloosa engatto y'eddiba? Ebintu ebimu twebeereremu. Essubi bwe liba nga lyaliwo nga Kasubi zaali za ssubi, ggwe toteesa kukulaakulanya Lubaale. Lubaale tumusaba ffe atukulaakulanye. Naye Lubaale tabagambangako nti munkulaakulanye. Lubaale abasaba nsonga ze era Lubaale takulagangako Kasubi ya bbaati wabula kwegeziwaza. Amasabo mangi nnyo g'osanga eyo nga Lubaale mwali alamula naye nga Lubaale tayagala bye mwamukolera era nga waliwo abantu abamu ababonaabona ku lw'ekyo. Okitegedde? Ssenkulu oyinza okufunamu ebirungi naye nga waliwo ababonaabona ku lw'ekyo kuba Ssenkulu ebintu ebikulema okutuukiriza waliwo ababigabanako, waliwo abagabana ku bulumi obwo kuba tewazaalibwa bw'omu. Okitegedde? Era ky'ova olaba nti Ssenkulu bw'asobya Lubaale mu kika wabeerawo basaalumanya abagabana ku miggo egyo so ng'ono yasobya yekka eno. Kakati ebintu ebisinga obungi obuwangwa buli ggwanga mu buwangire bwalyo, obuwangwa ly'eggwanga lyo n'olulimi lwo, obuwangwa bwo, goberera obuwangwa bwo ne biki mweyisanga mutya. Obuwangwa n'ennono, ennono kitegeeza okunonooza ekyo ekyaliwo obutakisaanyaawo. Ekyaliwo obutakisaanyaawo. Kasubi bwe zineetooloola ensi eno nga z'amabaati tugenda kukola tutya? Essubi lyakendeera naye nkuwadde amagezi. Essubi terikyalabika, buli wamu walimiddwa naye nkuwadde amagezi. Ng'okyalaba ennyumba z'amabaala nga za ssubi, lwaki oli mukodo? Lwaki tosobola kusala gonna? Lwaki ebirala byonna osobola obikola? Lwaki osobola okukwana omuwala n'omuwa 100,000? Lwaki omukazi gw'okwana malaaya? Lwaki osobola okusaba 20,000 n'ekusaba essimu ya 40,000 n'ogigiwa? Lwaki ogamba nti essubi lyaggwayo mu nsi ate ng'ebbaala ziriko essubi? Era lwaki omuntu omwenge gumuwoomera nnyo ng'atudde mu nnyumba y'ebbaala ey'essubi? Era lwaki omuntu bw'aba anywa Nayiro Sipeeso ali mu nnyumba y'essubi ku bbaala, lwaki atendereza ekifo ekyo okuba ekirungi? Lwaki ggwe Lubaale toyagala atendereze kifo kye wabanga okuba ekirungi? Lwaki Lubaale omuteeka mu bbugumu? Lubaale taba mu bbugumu. Lubaale taba mu nnyumba ya bbaati. Ennyumba z'amabaati muzimuwa, Lubaale tawogganyizibwa nkuba. Situla ennyumba ya bisenge, kuba emirabba gy'amabaati, tosooka kussaako mabaati, sooka okuba obuti eno wansi munda w'emiti emirabba gye wataddeko munda w'emiti. Kati leeta essubi boniza ennyumba eyo, togisereka kuggumira butatonnya kuba ogenda kussaayo ebbaati. Boniza ennyumba eyo, essubi lye lyotaddeko lisibe bulungi nnyo linywere kuba lya mirembe na nnaku. Okitegedde? Omuntu ayingira munda ebweru bw'alaba ebbaati munda abe ng'alaba ssubi. Essubi eryo obeera toliddamu kusala ssubi okuggyako obubuyabuya. Essubi ly'otadde munda teririibwa kintu kyonna, terirumbibwa bisokomi kuba jjukira buli lw'obeera nga okuma ebyoto essubi engeri gye libeerako ebbaati waggulu terisobola kubaamu kisokomi. Kisokomi kibeera wannyogoga, teririddamu kuliibwa. Toligamba nti ebbaati lyawedde ku nnyumba essubi, essubi eryo liba lya lubeerera mirembe na nnaku ppaka lw'olifa ly'otadde munda n'okubako ebbaati. Kakati ate lwaki oga nti essubi lyaggwayo? Nze essubi lya buli budde naalijjawa? Tokyalaba ssubi, buli wamu balimyewo. Ze nsonga ze muwa ab'ebbaala balijjawa? Lwaki ogulira omuwala essimu ya 40,000? Lwaki ogulira omuwala oba omugulira ekiteteeyi kya 30,000? Lwaki osobola okuwa omukazi gw'okwana 10,000? Lubaale mumuwe, musooke mweggyeko, musooke muwe lubaale. Ate ne bw'oba ne ssente nga zikuwala, ssente tezikutuma ebyo. Lwaki olanya nti tuli mu nnono? Ennono ng'ate ewuwo okola bya mulembe guno. Kati ate ennono kye ki? Ennono kye ki? Ennono tetegeeza kusamira busamizi kuyita lubaale. Ennono etegeeza lubaale n'ebibye ebyo ebyaliwo. Toyina kusaanyaawo ebyo ebyaliwo. Ebyaliwo tubikulaakulanya. Embeera ensi bw'egenda efunda, lagawo ekyo ekiraga ennono. Ensi egenda efunda, buli wamu balimyewo, amatale bagalimye. Kati ate lubaale alaba amabaala agaliko essubi. Ate ggwe omuga nti essubi teririiyo. Genda ku nnyanja, noonyereza, funa abantu, mutume ku mbalama z'ennyanja, agende yakette gye batunda essubi. Bakubulire nti oba akayole kagula 550 oba 350. Funa emmotoka gipangise. Okitegedde? Oweerera omwana oba abaana 3. Gwoza lubaale tasobola battira misomo, tasobola bagaana kukola mu maaso, naye nga kivudde ku kitaabwe. Abasamize bangi basamidde lubaale ne beeyagala n'emmotoka ne bazigula. Omusamize olufa ng'abaana bavuga ebigaali. Lwaki? Abaana basanze lubaale kitaabwe yamulekamu olumbugu. Mwe mutunuulire abaana b'abasamize abasinga obungi. Bano abasamize abasinga obungi ewaka abatera okugendako ku basawo mu njulire. Osanga omusamize ng'alina omwana omulema, osanga omusamize ng'alina omwana yenna ajjudde ensundo, osanga omusamize ng'obwana bwe bulwalalwala, obubuto buzimbye. Okitegedde? Kasooka ombuulire, jjajja oyo aba aliko akabuuza, abeera yakola yeerowoozaako yekka, teyalowooza ku baana balijja. Ebyo biva mu nsamira. Ensamira yeevaako obuzibu. Lubaale w'omutwalira waakutwalira. Bw'okola lubaale ky'atayagala ng'akuleka ng'okola ky'oyagala. Tokolanga ky'oyagala, kolanga lubaale ky'ayagala. Tolagiranga mu lubaale, toleetanga kiteeso mu lubaale, leka lubaale aleete ekiteeso. Lubaale ye yakutuma omusamire, si ggwe wamuyita, si ggwe wamutuma omusamire. Ekintu bwe kiba kikutumye ebintu byakyo, era leka kikubuulire gye kyagalamu. Omuntu tolina kuteeseza lubaale, omuntu tolina kuleeta biteeso mu lubaale. Wabula ebintu byonna si ggwe wayita lubaale, weekanga oyina lubaale. Bw'osamira lubaale, era lubaale y'alina okujja akubulire nti nabanga n'embuzi nga yabitanga, nabanga n'embuzi nga ya luyina. Tosobola kukeera nkya n'ogamba nti embuzi za luyina twazikoowa. Jjajja Lubo wansabye embuzi ya luyina, embuzi ya luyina si za lulyo. Kantekewo embuzi y'ebitanga. Nedda, oteeka mu nkola omukulu ky'alagidde. Omukulu takulirwa, omukulu talabwa mu kamwa. Buli ky'okola kyonna ku mbuga yo olina kulinda kiteeso kya jjajja. Ababuukira gundi wembuukidde, bw'otambulako ewa gundi ng'azimbye essabo lya ttegula, ng'okomawo ewaka ng'ogamba nange ngenda kuzimba lya ttegula, ndaba n'essubi lino terikyalabika. Mbawadde amagezi, olekangawo ekitundu ky'essubi, mbawadde engeri gye musobola okukikolamu. Mulekeraawo okuzimba ennyumba n'ogikuba pulasita kungulu, n'ogikuba munda, n'ogisiiga langi, n'osemintinga wansi, abamu bateekamu ne tayiroozi, biki biki. Ezo si nnyumba za lubaale. Yoyo lubaale akoma ku ggwe amusamidde. Abaana bo tebali muganyulwa. W'okomye abaana bwe balitandikira okubonaabona. Bameka balabye abasamize abafa nga abaana bavuga bigaali ku kyalo nga bakaaba babonaabona. Ne bagamba kitaffe we yabeererawo oba maama waffe. Bannange yatuuzanga abantu. Bantu babanga bayitirivu. N'okuva maama lwe yafa, abantu waddamu kulinnya muntu. Tukaaba. N'otunuulira omwana empewo g'aziddidde mu bigere. Eyandibadde atandikira kitaawe we yakoma. Ate n'addayo emabega. Buto, kitaawe ati we yatandikira, omwana n'addayo emabega, n'azuukusa buto. Lwaki? Nti taata yeeyagaliza. Yayagala ssente amangu, yatunuulira ssente amangu, yayina ndagidde mu lubaale, ye yateesezanga lubaale, ebintu byonna lubaale bye, ebintu byonna bye yawa lubaale byonna ebisinga obungi byatambuliranga ku mateeka ge nga talinda mateeka ga lubaale. Kale n'ebintu bino ebisinga obungi mubyegendereze bye njogera. Muyinza obutafuna mulala akibagamba, kuba buli omu ennaku zino zonna buli omu akola y'ateeseza lubaale. Lubaale mukulu, tebamulagira, tebamuteeseza, si ggwe oyita empewo, si ggwe oteesa nti empewo zikwate. Era ne bwe tuba tusamidde oba tuli mu lukiiko oba twaza mpewo, tosobola kukeera enkya n'ogamba nti ndaba ejjembe erikwata mbuzi ya bitanga ke ngiteekewo. Era mukuba eŋŋoma, jjajja n'ajja Ne mumulinda ayogere amannya, ne mumulinda ayogere by'ayagala. Nga bw'okiraba olwaleero ku olwo lw'osamidde, bwe kijja okuba, bwe kiriba okutuuka lw'oliva mu nsi. Lwaki bw'omala okusamira otaddewo lubaale azze? Lwaki ate otandika okuteesa ggwe? N'ogamba nti omulembe mupya gwa dot com, ebintu ebikadde byonna byavaawo, lubaale tulina omujja mu bikadde. Lwaki tolinda jjajjaawo n'agga nti ebikadde twabivaamu? Bannange abagenda okusamira enkya, abagenda okumiruka, mwegendereze ensonga zino. Mbawadde gaabowa. Ekitundu ky'olimu kirimu ebiswa, kirimu enkuyege, nkuwadde. Beebakirira batya amasengere ng'olina ky'osaba lubaale akuddiza eddoboozi? Omuntu atalina nkuyege wantu, nkuwadde amagezi ennyumba bw'osobola ogizimba, gwe kuba pulasita kungulu nga bw'oyagala, siiga langi nga bw'oyagala, munda mulekere ettaka. Bw'oba ogenda kukola omuge oba ekituuti ssenkulu kw'atuula, kazimbe ne bbulooka, kakube pulasita kuba kaba katono, kage just ttaffaali limu lya mukaaga lyetoolooze bw'oti, kola akatuutiko, naye w'otuula wennyini ettaka ly'oba olekawo, lubaale atuula ku ttaka. Okitegedde? K'oba olekawo akataka kalevolinge, ne wano wonna abazzukulu batuula mu mbuga munda, levolinga ettaka bulungi nnyo, maala obusa. Mu bisenge eno ku bbulooka munda tokubayo pulasita. Okitegedde? Tokubayo pulasita. Funa ejjambiya, simaasima mota w'omusenyu bw'oti akole obutulituli, leeta olufuufu, oba oli waddembe okusookako akadongo. Leeta olufuufu, maala olufuufu ng'otaddemuko ku busa. Ekitundu ky'omunda okirekere lubaale, waggulu ssubi, wansi ttaka, ebisenge budongo. Oli ajja wabweru alaba ennyumba waggulu bbaati, nkube pulasita. Bw'ayingira munda alaba nnono. Okitegedde? Bw'oba olemereddwa gezaako, ssente zireme kubatuma bingi. Ate emikisa gya lubaale gireme kukoma ku mmwe abasamidde, girande ne ku baana. Muleke kukola lubaale akoma ku mmwe, muleme kweyagaliza, muleme butaagaliza balijja. Okitegedde? Ebintu bino mubikwate nnyo, kuba temutera kufuna bibagamba. Abagamba mbasomesa ebintu bino okubalumirirwa, kuba ensi etabuka, ensi etabuse, tutambulidde ku bikoppe, tusaba lubaale atukulaakulanye, wabula ffe ate tetukola kukulaakulanya lubaale. Tukola lubaale by'atulagidde, ekyaliwo kye kiribaawo era bwe kiriba. Ekyaliwo kye walabanga era bwe kiriba. Bwe guba mukalabanda nga jjajja wakukusaba, leka kugula kanvaasi ogiteeke wali. Jjajja wo aba akusaba omukalabanda, tosobola kugula ngatto ya ddiba ogiteeke wali, era guliba mukalabanda. Okitegedde? Guliba mukalabanda. Ebintu eby'enjawulo ebifaanaganako bwe bityo. Ffe tusaba lubaale nti Mukama wange bwe nkuwa ebibyo, nsaba onkulaakulanye. Lubaale tabagambangako mukulaakulanya. Ye lubaale mu nnyumba y'essubi mwakusabye, oba omuti omukookoowe gwakusabye. Lwaki bwe muba mugamba nti byenkulaakulana, lwaki emiti emikookoowe temugikubako pulasita? Lwaki temugisiigako langi? Kuba omuti omukookoowe gwakiwanuka, mugusiige langi emmyufu. Lwaki temugisiiga? Lwaki temugiyooyoota? Ekyaliwo kiriba nga bwe kiri, mukireke. Tokulaakulanya lubaale, tasula w'osula. Siraba lwaki mwegeziwaza. Lwaki abasawo abasinga bafa, abaana ne bagabana okubonaabona n'okukyoppa? Abasawo baakolanga bye baagala. N'osanga ew'omusawo alina abaana abalema, akagalo kalema, omwana ajjudde ebisundo, omwana ayiika eminyira, abaana balwadde, baana b'omusawo tebeeyagaza. Okitegedde? N'osanga omusawo gakaaba gakomba ebintu eby'enjawulo, naye ng'ebintu ebisinga awulira gundi yagambye, n'ajja n'akiteeka mu nkola ewuwe. Gundi yagambye, gundi yakikola bw'ati, n'asanga ennyumba y'ebbaati ewa gundi, naye n'ajja n'agamba nina okuzimba ebbaati. Okitegedde? Mulembe gwakyuka, mulembe kati mupya. Lubaale bwe tunaamulemeza mu ssubi tajja tukulaakulanya. Ani akugamba? Lwaki lubaale omuteeramu ennusu za waafu mu nsawo? Lwaki tobigaana n'otabiteekamu? Ekyaliwo bwe kiriba, ekyaliwo kye kituwa emirembe ffe. Bw'oteekamu ennusu za waafu mwe muva ensimbi empya ffe ze tukozesa. Ennyumba y'essubi bw'ogiteerawo lubaale mwe muva ate ennyumba ezaffe ezitemagana. Tekitegeeza nti lubaale bw'omuwa ennyumba y'essubi nti mwavu, nedda, eri nnono. Tekitegeeza nti lubaale bw'onoomuwa ennyumba y'ebbaati nti gwe kwe kukulaakulanya okuwa ziikalina, nedda. N'ataddewo ennyumba y'ebbaati ey'essubi afuna ggwe. Gwe by'owulira by'ogamba nti lubaale by'alina okukuwa ng'osize ennyumba ye langi munda. Ebintu ebisinga mwegendereze. Lwaki bwe muba nga mwagala kukulaakulanya lubaale, lwaki ensuwa temuzijja mu kasubi ne muteekamu firiigi? Kale bantu abasinga bakusobera. Muleke kukyusa byaliwo. Bw'obanga essubi liweddeyo nga tosobola kuserekanga nnyumba buli mwaka, buli mwaka, sereka akasubi k'omunda. Kungulu kuba ebbaati, kuba akasubi k'omunda tekafa. Abasinga obungi beekwasizaawo, n'addira emirabba munda ne yeesibyako akayole k'essubi. Ne guli omulabba n'asibako akayole k'essubi, n'eri n'asibako akayole k'essubi, n'eri n'asibako akayole k'essubi. N'agamba mbu obwo obusubi bwe buggyayo ennono eyali wani yakugamba babisereka batyo. Genda ofune essubi lireete, yalirira omwaliriro ogusooka ennyumba yonna ebunire, kuba ebbaati kungulu. Temuteekako obusubi bwa kwekwasizaawo olw'okuba muli bakodo. Lubaale mumusaba ssente ate mwe muli balyake, muli baluvu, muli bakopi, temwagala kuwa lubaale. Okitegedde? Lwaki munyiriza amabaala? Lwaki amabaala ganyirira? Lwaki abantu bawoomerwa omwenge mu nnyumba y'essubi mu bbaala? Lwaki batendereza ekifo ekyo okuba ekinnyogovu ekirimu akawewo? Lwaki lubaale wo tomuwa bintu bye by'ayagala nga bwe byali? Lwaki muteeseza lubaale? Tomanyi nti ekirowoozo ky'ofuna lubaale takikaayanya? Munaasika lubaale n'omuguwa ppaka ddi? Okitegedde? Kakati banne mwegendereze ebintu ebisinga obungi, mubyegendereze. Ebigambo bino bye tubagamba tojja kusanga gundi abyogere, tojja kusanga gundi abyogere, tojja kusanga gundi abyogere. Bw'oba ofunye omukisa n'owulira ebigambo bino ku ffe nga tubyogera, audio oba togitegedde, giddemu enfunda nga ssatu ogitegeere. Totambulanga ne gundi kyakola, totubuukiranga gundi waabuukidde. Lubaale si gurupu, lubaale si bikoppe. Leka kugenda mu mbuga ya gundi okoppa akaseminti ke yasemintingangamu mu mbuga, okomewo waka okateese. Era ewaka bw'oneereeta ekiteeso ekyo nga lubaale asirika, ng'akuleka ng'okola by'oyagala, ng'ozaala omwana nga mulema, abaana ng'ozaala ba bikolimu, naye ng'oli musawo. Abantu abajja ewo be beewuunya ne bagamba, ate jjajja yennyini abaana be nga tebeeyagaza, ate jjajja yennyini ekyokulya ng'akaaba kikaabe. Embuga weri tetuganye ne lubaale bw'omuyita ajja, kuba lubaale takkaayanya. Lubaale bw'amala okukulaba nti oli mbuzi ng'ate agamba tunaakola ki? Kale nga bw'akoze by'ayagala, ffe tujja kusigala nga tujja. Ebisigadde y'amanyi. Ky'oyagala mu nsi lubaale mwakutwalira. Ekyo ekintu mukimanye, eyo nnono ya lubaale nnyo nnyo nnyo. Ky'oyagala lubaale mwakutwalira. Bw'oyagala okukola ekintu bw'oti, lubaale takwanukula, kubanga wagaana omuwuliriza. Muleke lubaale alagire, muleke lubaale ayogere, muleke lubaale ababuulire by'ayagala. Kye kibatwala okusamira n'okwaza empewo. Lubaale ajja ayogere by'ayagala, tokola by'atakulagidde. Omweso lubaale gwakusaba yakubuulira ekyamu. Abawanga amayembe nga tolinze jjembe kweyogerera bintu byalyo bwe byatambulanga muwanga byammwe. Ago si mayembe. Jjajjaawe yasamiranga amayembe alina okujja oba ejjembe lyennyini ne likubuulira ne ku miti egimu Ssenkulu kw'ayongereza egigendamu. Lubaale alina okujja n'akubuulira by'ayagala. Embuzi ze bwe zaabanga, essabo lye lyatunulanga ludda wa? Okitegedde? N'akubuulira ebintu bye eby'enjawulo. Nagga nabanga n'omuggo, naye omuggo gwo nagutemanga mu nkuza nnyana oba mu mumwanyi. Ebintu eby'enjawulo si ggwe oteesa. Bwe muba mwagala okuteeseza lubaale buli kimu muwe mu bye mwagala, mukolere pulogulaamu. Muba n'obusente ne bubalimbalimba n'okola by'oyagala. Olw'okuba abantu ojja kukyaza abagenyi, ewaka ojja kuswala, biki biki, mbu ewaka nswala. Njagala nkole olubiri olutemagana nga zaabu, njagala nkole embuga etemagana nga zaabu, amategula nkuleese, biki, ennyumba eyooyooteddwa, wansi seminti yonna bagitaddemu obulikondalikonda, malidaadi, ebintu eby'enjawulo, si bwe zitambula. Mugoberere nnono. Kati ng'ozimba ennyumba ya Kabaka Bulamu, kuba Kabaka Bulamu atambulira mu bwa Ssebitaka, mu bwa kitaka kya Nawansi, nga yonna ogisemintinga kungulu kuba pulasita nga bw'oyagala, munda mulekere ebibye, gireke nga ya ttaka, munda gikuba obudongo, amataffaali bagakubako obudongo munda, n'omala n'ogamaala. Bw'olaba tebunywereko basima mu musenyu muno mwe gwayise, amataffaali muno mwe geegattira, n'okola emyagaanya, kuba akadongo, maalako olufuufu. Ekitundu ky'ettaka kimulekere. Ekitundu ky'owaggulu eky'essubi kimulekere. Bw'oyingira munda ennyumba ennyogoga, enkuba bw'etonnya ekuba ku mabaati, essubi lino munda libanga siiringi, terireeta maloboozi butereevu, eminya gijja kubeerangamu. Abalongo b'omu nnyumba omwo baba batambulira mu byewalula, mu ssubi bajja kubeeramu. Bannange, tugenda kukola tutya? Kati ekigambo nnono mukiggyewo nno. Lwaki mugamba nti ensinza y'obuwangwa n'ennono? Ensinza y'obuwangwa n'ennono kitegeeza ensinza eyo si ya leero, ekyo ekyaliwo. Omulembe bwe guba gukulaakulana, lubaale mumuveeko, mwe musabe mukulaakulane, va ku kukulaakulanya lubaale. Mukulaakulanya lubaale ng'asirise. Nnyinza okukuŋŋaanya abantu 100 oli ne mugamba nti eyo ennyumba gye wazimba jjajjawo yagikulagira. Oli ajja kugamba nti namala mmusaba. Ekigambo namala mmusaba, lwaki wamala mmusaba? Lwaki tewakola ye kyakulagira? Obukodo n'obukopi n'obulyazaamaanyi ki ekyaggaana okugenda okugula essubi? N'oga essubi lyaggwaayo, amatale baagalima, baakola batya? Lwaki ebifo by'omu bibuga birina amayumba g'essubi? Bwe liba lya bbeeyi, essubi ogenda ddigula lumu. Essubi ly'oserese n'okubako ebbaati terifa, ogenda ddigula lumu. Ki ekiggaana obugumiikiriza paka lw'onoofuna essubi eryo n'olyeta n'olisoosa ku kasubi munda? Lwaki oteeseza lubaale omukulaakulanya? Tukola lubaale akulaakulanye ffe, atuwe obulamu n'obuwangaazi, atuwe ensimbi, atuwe biki. Wabula lubaale tagambangako nti bw'onompa ennyumba y'ebbaati oba bw'onoonsemintinga nzenna lwe nakulaakulanya. Gwe wa lubaale by'ayagala, goberera ennono, gituukirize nga bw'erina okutuukiriza. Lubaale ajja bakulaakulanya n'abaana bazimbe ziikalina. Muwe essubi lye, y'ennyumba ye ey'ebbeeyi. Okitegedde? Ah, ye lwaki mbalwako? Weewaawo. Abakuume liisodde n'eddunda Namugereka Kiwamirembe yenze Omulangira Jjuuko Munnabuddu.